nti gobe nagenda maso nokubanga otugoberera waso Emma Gabrijo Beef Organic sekutusa ko bulichimu business egenda maso isawa zino obensongeriwo ya kufulumya bagenze ku government bolengede mu mudoko yabali mwezo oyo mwana amazo maka mulambe Saudi okuva yafa so ekitegeza nti okuzza omubiri gw'omugenzi byemu ku bintu bisinga okuyadala ebizibu ennyo era omuntu owafiire bulaya olina okusimba akago si bizibu nnyo naye kati nga mwanga abuwarabu ako kisooka bitambula na nsimbi so bangi mugenda embeera eyo omuntu ng'afudde n'omala wiiki emu bbiri ne biraliikirira of course ekigumiikirizika naye oba olina kukakkana bukakkanyi n'osobola okubanga ebintu obifuna nga bwolina obifuna era bali mu kutikkamu omulambo gw'okubiri oguli mu keesi ya Brown oba box ya Brown gwe mulambo gwa Kapeesa okutuusiddwa ku Kisaawe era nga ekiriwo ku bimu ku bigenda maaso handling abakago handling wamala okutukwasa family ne mama we ne family yonna omulambo genda kuvugibwa of course procedure ebeera bweti most of the cases abantu abafiride ebweru nga baliko controversies babateeka ku government ekuteerako omusirikale awerekera omulambo ogwo olwa safety n'ebigenderako mpaka emulago ew'omusawo wa government n'akolebwako postmortem kati gwa Kapeesa beguva ku postmortem gujja kuba gugenda sula y'emulago then oluvannyuma guveeyo gwolekere ekijja obukungu bagajja ogenda otekebwa ba wanchi omutabani gwolengerako emabega awo oyo gwemulengera atambula agenda yamba the black ye mutabani wa Kapeesa nsaba wetegereze nnyo ku katimba mvuano yatambula akusa kwivu mshenje nyina nti Kapeesa lese abana babiri omu ku boyo oyo gwemulengera obulujo omwana omuto dala nnyo ne Kapeesa abadde muto kusinzira ku mama wa Kapeesa byatunyumiza akoko Kapeesa oba photography ya butandikira Kampala bwabere Kampala yagalanyinga nnyo kube bifanani erambu yapangisanga ne kamera bwe batyo bateesa ne nyina in fact Kapeesa yasaba mama we sente agende agule ebyuma kamera zingaze tukozesa araniko kubanga akube bifanani naye oluvannyuma mama naagamba Kapeesa nti tetuina sente omulambo guguli gufulumizibwa kadugezeko kusembera tugufune agogolengera gwe mubiri ene yabali mweze tuse gwe guli ogufuluma esawa zino oyo modoke yo Kapeesa mwali kangezeko kusembera kwedi gayongero sembere muko tusoro kubanga tufuna shot yesoka eyo mulambo gwa Kapeesa okwetegereza kiche kigena maso kugenda kuvona gutwalibwe ku postmortem eranga nga mbagambye nti proceed yebera nti government yakuwerako omusirikale yes please madam yes